Speaker of Parliament Jebuvu Deko yavayo n'okwemulugunya kucha government okulwawo kuleta ennongoosereza ezikwatagana n'amateeka g'ebyokulonda nga kkooti ensukulumu bwe yalagira bwe yali esala omusango ogwatwalibwa nga Maama Mbabazi awakanya ebyava mu kalulu ka 2016. Olw'omukago oluwedde Minisitule y'ebyamateeka, Meja Jeno Kahindo Tafiri yategeeza nga government bwetagenda kukolera mu kupapa kukuleta ennongoosereza zino kubanga erina okukola okwebuuza okumala. So we cannot parade half-baked legislative agenda before parliament. It has reform forms that constitutional amendment is serious thought. Kino oboolyawo kye kyatabudde bannakyewa nga beewuunya lwaki Minisita Kahindo Tafiri alinga adalimbira mu nsonga zino. Kubanga tekiina makulu bannayuganda okugenda mu maaso nga bakuba obululu, naye nga tumanyi bulungi nti obululu obwo oluusi si bwa mazima na bwenkanya nga bwe tuzze tulaba myaka egiyiseewo. Crispin Kahiru okuva mu SEDU agamba nti ennongoosereza zino singa ziba zaakuleetebwa zijja kutambulira wamu n'enteekateeka kulonda akakiiko k'ebyokulonda ze kaafulumya gye buvuddeko okulaba ng'okulonda kwa 2021 tekubaamu birumira. Kaamaze dda okuweereza pulaani yaako ey'okuteekateeka okulonda kwa 2021, naye pulaani eyo eba tesobola kubeera implemented mu bujjuvu nga amateeka agakola ku byokulonda tegannaba kutondebwawo. Speaker of Parliament Rebecca Kadaga z'akyogera lunye nti ennongoosereza zino bwe ziba zaakuleetebwa bakikole ng'obudde bukyali olwo kiwe Parliament obudde okuzeekenneenya. For the last two sessions I've been appealing to the government to bring the necessary legislation so that we can handle them, but despite this the Minister of Justice has remained silent on the issue of the electoral reforms. Ebyo nga bikyali bityo, bannakyewa era sibasanyufu olw'essiga eddamuzi okulwawo okuwulira okwemulugunya kwe baatwala mu kkooti nga bawakanya engeri poliisi gy'ekozesaamu etteeka erikwatagana ku kulungamya enkungaana z'abannabyabufuzi. Ebibiina by'obwannakyewa okuli HURINET, Center for Constitutional Governance, Ssaakabantu Ssekinnoomu nga Muhammad Mwanga Kivumbi, Bishop Zack Niringiye n'abalala bagenda mu kkooti etaputa amateeka nga baagala okufuna okuwabula ku bikwatagana n'etteeka lino. Judiciary teteekangako oba tetuyitanga ntewulira omusango ogwo oguwakanya lino etteeka lya Public Order Management Act. Nabo tubasaba abakulira judiciary lino etteeka, omusango gukwata ku lino etteeka, baguwulire kubanga gavumenti erukozesa nnyo okutyoboola eddembe ly'abantu. Bano omwogezi w'essiga eddamuzi Solomon Mwita abaanukudde. Weno tusuubira waliwo sessioni endala gye bategeka ejja kutuula mu mwezi gwa kutaano. Eyinza okola ku misango ejajja mu mwaka gwa 2012 ne 2013. Tusuubira nti na guno ogukwata ku Public Order Management Act obaoliawo gujja kubeera ku listi. Bannakyewa olwaleero bakubye ttooki mu mwaka gwa 2018 bwe gubadde, ssaako ne 2019 bwe gugenda okubeera, era nga balabudde gavumenti ku nsimbi zeyeewola nga bagamba nti wali ggwanga ligaggawala nga ssente lizijje mu kwewola. Ekirala twagambye wano nti tetusobola kwewola kuva mu bwavu. Bw'oba nga oyagala okugaggawala tosobola kukozesa strategy nti kanneewole mpaka lwe nnaagaggawala. Naye kye tulaba Uganda kye yeesibyeko ennaku zino tuli kaseere eyogera ku mabanja. Bano era baagala gavumenti efulumya alipoota ku kitabantu ekyali e Kasese ssaako ne kkooti okuwa ensala yaayo ku bantu abavunaanibwa ku nsonga zino. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.